muyimbi gwe ennyimba zo ziyimba ng'abantu benda batadde ennyimba z'essimu zaabwe emitwetwe bakola bwenzi gw'oyimba tomanyi tosobola bigaana tosobola biyimiriza n'oluusi ng'oli yafa baafa bali baafa bakuba ennyimba zaabwe nabadde ndyawo ne mpulira oluyimba lw'omugenzi Kasozi abayimba ayimba naye omanyi ekiri mu kabbuli kyaliko ekiri mu kabbuli ye osobola okkifumiitiriza gwe bwoba gwe owulira ki nga gwe omusiraamu ategedde ebintu bino nnyo kuba omusiraamu aba allah yamuggirawo kiri eky'obutalaba mu butuufu gwe bwonga gwe bwowulira Kasozi ng'ayimba owulira ki owulira okweraliigeruga muganda waffe ali ku kimuli mu kabbuli mwali bwowulira walinga basudde ayimba ogamba musajja oyo kiki kyaliko kati mu ntaana nga bano ayongera bwongezi kubuza bano yadde ye tamanyi n'alabirawo oba olunaku abadde wakkuma miggo bibiri n'awulira nga mugaya akatireera emiggo emitwalo ebiri n'awulira ngaoba abadde agenda kufuna kibonerezo kyakukalirirwa ku lubuto bamugaya ne mugongo kyuka kakati kyenva nkugamba nti muve ku nnyimba muyimbi gwe olowooza byokola obikola katonda akusiima naye tusabiragane allah atusaasire tuve ku madhambi gasanyusa busanyusa mitima gyaffe tweyagaliza bwayagaliza duniya ginyumirwa mutufuneko sente mbukuba batuwaana tolina galeka bantu abantu abo babo mbwe abawagizi bange bawagizi bantu bo bantu bo gwe gw'osinga okuba nnyini bantu abo okusinga allah nnyini bwe yabatonda allah yabatonda ku lulwe kukola mirimu gye kumusinza naye gwe bw'oddaawo n'obakoowoola ng'obabuza n'oddaawo n'obayimbira nga oli mitweto wali ku madhambi gaabwe kwofuna pasente egyo jja gisiima kubanga ddala kizze nga era wakikolerera yadde gwe tewagenderera baali benda toliiyo naye nga kayimbako kayimba emitweto ako kootaagenderera ako pasente giyaako jja gifuna nsaba allah atulungamye ffenasaba allah atulungamye ffenna allah atutaase musiki nsaba allah atutamye musiki nga bwe mutamwa nammwamu batamye bayimbi bannange naye bayimbi muleme kubeera nga bambi mwabakoola abantu mwabayimiriddewo mwabasindikamu ekyoto bikole omudiji akontolinga n'omuyimbi n'amuyimirizaamu n'amusumulula badiji oli muyinginiya bwonoonefu gonna bwonoonefu ate abazimba ebifo gwe n'ozimba ekifo hoteri abantu mubagendawaliyo n'abayiwa emibiri bapromota n'ayiwawo omubiri neyiwula n'esente n'ateekayo kati otunuulira omusajja naye waliwo bantu boogera amanyiza naye nga waliyo omuntu ng'omulaba nga n'embeera ze nga tasaanidde gwamu ebyo nga tasaanidde